olwaleero eno ye time yange kulembera Uganda wano wensabira bannabyabufuzi wensabira abalina political parties ez'enjawulo banvuddeyo obwannamunigina nganze bajje bansimbeko emabega okwolesebwa kwange n'okutambuza ebyobufuzi byange okubeera Uganda engeri gye njagalamu nti kigenda kutuyamba singa nvanvuddeyo nenesimbawo Museveni nsobola omukuba akalulu balina kwesimba amabega ewange ebyobufuzi byange byonna nze mbadde wankyukakyuka Nasantegese Baggala namuwagira Dr. Kano Besigye namuwagira Bobi Wine namuwagira akyaliko dduse tuwe ebyokulabirako nga Madiba yajja for 5 years nawumula ekigendererwa kyamuleeta nakkakkana oba oli munnakibiina okulembera emyaka 5 nti gwe president party waakyo Debbali that is democracy. Democracy. Oli munnakibiina kulembera emyaka 5 Debbali. Oli munnakibiina kale kulembera emyaka gyo ndisema teeka nti kale emyaka 5 nzizeko ebbali kati abalala bajje. Kiriza bano bafuukako president party nga nabo bwe bakulembera ekibiina. Naye gwe mbuulira Elias Lukwago naye ayagala komawo Lord Mayor. Goyogedde nandala mafaayo bonna babadde balina constituencies ze balimu. So fana akawulirako abantu tulinga abantu tuli basatu. Abazi. Ngobagenda okwesimbawo ku bukulembeze nze Kyagulanyi ne Museveni. Tuliko basatu njokize. Asikunzijukiza anti kati bali mu katemba. Njogera ku bantu abali serious. Kyovola abantu resi tugirimu nze Museveni ne Kyagulanyi. Ebyobufuzi bya Uganda okuba history yonna emabega in fact twandigambye nti Buganda ye yazaala Uganda ekyo atakimanyi njagala kitegeera ku byafaayo bagenda nyiga amazima galuma ge gali gennagambye naye ffe abakola okunoonyereza Buganda ye yazaala Uganda ebyobufuzi bya Uganda gwe byeweeyagaliramu byolaba olwaleero Buganda ye yabizaala tukakasa otya ndi naye tolikaza bantu abali mu katemba kati oyogera omwana ayogera oluzungu nga oluzungu lwe lwayogera lukoma wali Makerere kuba lwawo Makerere omanyi lwaki kugamba lwe Makerere muganda wange ali nakaseke tagenda bitegeera okitegera muganda wange ali embala tajja bitegeera olulimi luno Oluganda lwatambula wonna n'oluzungu oluli straight. Export TV to the world.